Oli ku Franklin Media, mwebale kubeerako. Nyongera okusaba gwe wenna omupya atweyungako obe nga osubscribinga bambi, obe nga onyiga ekipensa ekyo ekya red ekiri awo wansi, ate bw'omala okinyiga teweerabira kunyiga kade obe nga weeyungako ku Franklin Media okumanya buli sitole empya ebeera ezze. Kaakati omukyala Don Zella alangidde Big Eye ebigambo ebiyitirivu, ebigambo ebingi nga bw'okiwulira omuli ebisongovu n'ebimpi, ebigambo ebiyitirivu, era nga mu bino wammanga amulangidde nga bw'ali omunaku, nga bw'atalina ky'alina, nga bw'agenda okufa nga talina ky'alina, nga bw'asabiriza ssente, nga bw'ataagala kukola, nga bw'asabiriza gavumenti ssente nti bamuwe ssente z'ataakolerera. Era ng'omukyala ono ebigambo bino byonna asinzidde mu US okuba nga gy'ayogeredde ebigambo bino, newankubadde nti omuzungu yakola social media, era ng'omukyala ono gy'asinzidde okuba ng'asindika ebigambo bino ng'abigamba Big Eye. Temwerabira nti Don Zella yali mukyala wa Big Eye, wabula ne bafunamu obutakwatagana awo, ne bafunamu obutakwatagana nga bw'omanyi, ate nga baalina abaana baabwe basatu, so ne bafunamu obutakwatagana, oli n'asigala mu US, ono n'asigala mu Uganda. Naye eyo nga tuvuddeyo, emabegako Big Eye yate ekiwandiiko nga kisuuwinga NRM, era ng'agamba abanja Museveni ssente ze, abanja Mr Museveni ssente ze, era ng'agamba amubanja 270,000. Ssente zino yazikolera mu mwaka 2011, era nga yali akubira NRM akalango oba yali akubira NRM kampeyini ne batamusasula ssente ze, era ng'agamba ssente zino azibanjidde emyaka 10 ng'agezaako naye nga tebazimuwa. Olwale ku guno omulundi kwe kusalawo ajje abyogere mu lwatu, era ng'agamba bwino mungi gw'agenda okuta singa tebamuwa ssente ze, singa bagezaako obutamuwa ssente ze, bwino mungi gw'agenda okuta era bingi by'agenda okuta ebiri mu NRM. Omukulu Big Eye twalaba emabegako yavaayo n'alaga nti alina ennyumba abanjibwa 4,000, era ng'ennyumba eno yali yagisasulako kitundu, wabula ng'ennyumba essaawa yonna endagaano gye baasayininga eggwayo, ate nga talina ssente, takyakola kubanga yalinga akola ebivvulu ng'ayimbira ku bivvulu, wabula abantu baamulemesa olw'okuba nti yali awagira NRM, baamukubanga obucupa okuba nti baamulemesa okuyimba. Kaakati NRM n'asalawo abeerere ddala mu NRM, wabula ate naye agamba bagaanye omusasula, bye bimu ku bimunyiizizza, era kyekyo lwaki asuuwinze NRM, era ng'agamba ayagala ssente ze, si mbubi, wabula ayagala ssente ze, abanja ssente ze olw'amabanja g'alina n'ebintu by'alina okusasula, n'okuba nti takyalina mmotoka mw'atambulira, apangisa mpangise, emmotoka gy'atambuliramu apangisa mpangise, takyebaka, takyalina kyalya, ayagala ssente. Emabegako twavayo ne tulaba ka vidiyo ka King Michael wamu ne Catherine Kusaasira ne Balamu ne Big Eye nga bagamba nti Balamu abatereezezza kubanga baalinga bamubanja, wabula Big Eye yavaayo n'agamba nti bamutereezezza, ne tulowooza ebintu biwedde nti Big Eye ennyumba agisasudde, so kumbe tebalina kye baamuwa, era kye kino kyagezaako okulumiriza nti balaga eno nti bamwagala ne munda bamuyisa bubi, so kyekyo lwaki abanja ssente ze, era ng'agamba ayagala ssente ze. Agamba ayagala ssente ze. Big Eye atabuse, banki emubanja, bamubanja, alina amabanja mangi, bintu bingi ebimubanjibwa, so takyalina kyalya, takyalina weyeebaka, takyalina mmotoka mw'atambulira, ate ng'ali mbulamu obwa celebrity. So kusaba gwe wenna ampuliriza osubscribinge Franklin Media, amanya Franklin, teweerabira kusubscribinga nakunyiga kadde ako okusobola okumanya buli story empya ebeereze. So mwekuumireko, mubeere bulungi, stay home, stay safe.